Nenga kumuzikiti waliwo abazze abalina obwetaavu baddukira ku bayimaamu. Ekintu kino nze nkiraba ebbanga ddene. Ne nsalawo nange ng'omutima gwange. Ne nsaba Allah ntuse ku lunaku luno. Nkwateekako akatono Allah kampadde oba akanene nkamuddize kubasaba bakadde bange nti ebintu bino birwanye ne bitemaganya abantu. Ekintu kino kya busiraamu. Olwaleero nze ngenda nammwe mugenda mulina mukikuume nga kintu kya busiraamu. Si kya muntu sekinnoomu kijja kunkwasa ennaku okulya nga te ekintu kyempaddeyo mutima mulungi nga tekiri mwetabu. Tulina okusoomoozebwa kunene nnyo naddala mu byefuna. Niba tuba nga mu kusoomoozebwa kwaffe tugasseeko ettaffaali no mukadde waffe lyatukoledde akasa nti musingi munene nnyo ogugenda tutwala mu maaso musiraamu amasuita atwale kulaba nga twekulaakulanya. Era we musabire abasiraamu b'ekitundu kino okulaba nti muwaayo mweta ebirowoozo byamwe n'amagezi byonna tukwasabiriza omutabe nga tukulaakulanya ekifo kino kubanga kyaffe ffenna. Tukwebaza nnyo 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 olw'ekigambo ky'okoze okukulaakulanya n'okusitula obusiraamu mu kitundu kino. Tukwenyumirizaamu nnyo ate era tuteekwenyumirizaamu.